Everywhere in nature is found this slow and persistent striving for perfection, and nowhere is found a sudden process of neither creation or destruction. Fellow Ugandans, the persecution and the degradation of nature we are witnessing, it is not coincidental. It is not coincidental or an action as a result of an impulsive thinker, but rather it is a systematic process being driven by Kabano Incorporated, a consistent of former refugees from Rwanda who have been persecuting the people of the Republic of Uganda for the past 60 years. Brothers and sisters, in order for us to overcome and actually eradicate this Rwandese national movement, we have to call upon God's name humbly and ask Him for the strengthening of our ability, the internal comprehension of that which He endowed in the land where He installed our forefathers. Brothers and sisters, let us call upon God's name so that He can give us strength to soldier on. God's glory in creation, a proclamation. How clearly the sky reveals God's glory. How plainly it shows what He has done. Every day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. No speech or words are heard. No sound is used. But their message goes to the whole world, and it is heard to the end of the earth. God made a house for the sun in the sky. It comes out in the morning like a happy bridegroom, like an athlete eager to run a race. It starts from one end of the sky and it goes through to the other. Nothing can hide from its light. Dear Lord, God, be merciful to us and bless us. Look on us with kindness so that the whole world may know your will, so that all nations may know your salvation. May the people praise you, O God. May the whole people praise you. May the nations be glad and sing for joy, because you judge the people with justice and guide every nation on the earth. May the people praise you, O God. May the people praise you. The land has produced his harvest. God, our God, has blessed us. God has blessed. May all people everywhere call on his name. A proclamation of God's creation. Brothers and sisters, Bob the Mechanic, on this 22nd of March, year 2026, we give thanks and praise for his loving kindness, for having allowed us to breathe the breath of life and continue strategizing in pursuing the wants of our heart, well knowing that all the needs are always there because of his provision. Salutations to you, Engineer Mike. I hope all is well with you, and greetings to you, oh brothers and sisters, those who spare time and listen to the Mechanic. My brother, how can I forget? Nsubuga Godfrey, you are always there. Even if I just sneeze, you are always there to give me that energizing like, brother. I don't take your presence on my lives for granted. Thus, that appreciation goes to each and everybody that spare time and listen to what the Mechanic has to say. My brother Nsubuga Swaibu, I'm good, great to see you this afternoon. I hope all is well with you in our continued effort to free ourselves from the bondage of dictatorship. Brothers and sisters, you heard in my opening remarks, quotation from philosophy, Hermetic philosophy, which indicates that in nature, everywhere in nature is found a slow and persistent
striving for perfection. So brothers and sisters, do not be intimidated by what we perceive at times as a slow pace with regards to our struggle. Brothers and sisters, everything comes systematically. Even the persecution and degradation of Museveni in our midst, it was not coincidental. Museveni thought it thoroughly prior to its implementation. But God, being so loving and kind, He always remembers those who are being afflicted by the greediness and rapaciousness of men. So brothers and sisters, hold your faith tight. Do not be drilled by any propagandism, by any Museveni propagandists. Do not be shaken. Do not allow your faith in the liberation of Uganda be shaken by any stumbling or hindrance encountered thus far. Brothers and sisters, when Kyagulanyi Ssentamu reminded us that God can only do for us that which He can do through us, it meant exactly that. So the more we call upon God's name, He gives us that that sense of enlightenment that keeps our faith steadfast towards the prize. That is the noble cause of uprooting Dictator Yoweri Museveni. Brothers and sisters, allow me to switch to Luganda because there is a message I would like to deliver before the people of Uganda, particularly the Kingdom of Buganda, of which I'm a member and I am a servant of His Majesty Ssaabasajja Kabaka, the Kabaka of Buganda Kingdom, Magulu Nyondo, Lukoma Nantawetwa, Musota, Saalongo, the culture leader, well esteemed and embraced across the border in Uganda. Musibye mutya banyinaze ne baganda bange, kansubire nti mwasibye bulungi ddala olw'okwagala kwa Mukama Katonda patiri, tumutendereza tumukkiriza olw'okubeerawo kwe mu bulamu bwaffe, ng'ate ebirabwako bitulaga nti ekyo kyonna ekitali Mukama Katonda mazima ddala tekiriyo mu nsi, nti era Mukama yenkanankana n'omwoyo gwo, era oli kitundu ekijjudde ekitalina kyekibuusabu, ekitalina kyekyetaaga bweru, wabula oli Katonda omujjuvu. Nabwe gutyo nno Yesu Kristo omwana we omulamu atambula mu ffe yatujjukiza n'atugamba nti bw'obeeraawo ng'onyigirizibwa naddala mu kaseera kano mutuli okwojjako nakyemalirayo Museveni n'olaba nga tebitambula, jjukira kiri kye yayogera nti mazima ddala bw'olizuula ekyo Katonda kye yakuteekamu, kale oliragira olusozi oba oliragira enkulukuku oba oliragira ekiswa ne kiseeseetuka okusobola okuvaawo nga kikulemesa bye weetaaga okukola. Nabwe gutyo nno yentegeera eyo eyeetaagibwa mu masekkati g'olutabaalo mwe tuli, nti Museveni naawe wennyini atalina lanka mu byabukulembeze, naawe wennyini atalina lanka mu byamagye, naawe wennyini atalina lanka mu byanjigiriza yadde okuba omusumba wa Katonda, olina ekyo ekijjudde mu ggwe ekisobola okugamba Museveni nti kisiraaniggwe Museveni, va mu masekkati gaffe. Kikolimo ggwe Museveni n'ab'enjuuyo mwenna tubagoba muve mu masekkati gaffe. Muganda wange, okusinziira ku nsomesa ya ASP Asiime etulaga nti okukkiriza kwe kukola ebyo ebirabwako ebweru. Tukkiriza tutya? Tukkiriza nga tusinziira mu nfumiitiriza, mu ngeraageranya, nga tunoonya tutuuse tutya we tuli, kyekyatuleetera okutuuka we tuli, era we tuli tuvaawo tutya okusobola okutuukirira ebyo ebigendererwa by'abajjajja byaffe ebyabaleetera nga beegobako omuzungu n'endagaano ze baasayininga nti Buganda erina okusigala n'ettaka lyayo mayiro 9 ez'abajjukulu abajjwa na buli kitonde kya kikula ky'omwana wa muntu ekisangibwa mu nsalosalo z'eggwanga Uganda okutwaliza ewamu. Mwannyinaze ne muganda wange, ensonga lwaki twesibye ku Bwakabaka obujjajja bwa Buganda, kubanga toyinza kibuusabuusa nti obwakabaka bwa Buganda bukola omulimu gw'amaanyi oba bwa nkizo nnyo mu kutereeza ebyobukulembeze bya Uganda. Mwannyinaze ne muganda wange, nga tunaalwana obulungi tulina okwekenneenya ebigambo ebyogerwa, twejjemu okuddira ebyobukulembeze tubifuule ebyobufuzi,
ekigambo ekyo buli we tukiddingana kikyusa entegera y'omuntu avunula kuba bw'ogamba nti bya bufuzi. Museveni azze atuvuga okumala emyaka 4 n'ateekawo Charles Peter Mayiga n'atandika okufuga Obuganda okumala emyaka 12. Owulira mwannyinaze ne muganda wange nabwe gutyo nno tulina okudibya ekigambo ekyo era nga Ssaabasajja Kabaka bwe yatujjukiza n'atugamba eŋŋombo oba ennono esobola okudibizibwa okusinziira ku bigwa bigala ku mbeera ebeeriwo ey'ebigenda mu maaso. Nabwe gutyo nno eŋŋombo y'okugamba nti ebyobufuzi Ssaabasajja Kabaka yagidibya n'akomyawo eŋŋombo ey'obukulembeze kubanga Obuganda kuva dda na dda bukulembera wabula tebufuga. Neyaliko Katikkiro waffe fera gwe tukkiriza nti yakyaliko Oweekitiibwa Daniel Muliika azze atunnyonnyola lunye ng'atunnyukiza nti tetulina kukkirizibwa kufugibwa wabula tulina okulemberwa era n'abakulembeze baffe munnange nno baba bagambwako era bwe baba basobezza ekiyitiridde baba balina okulekulira ebifo ebyo eby'enkizo mwe baba bali mu kuweerereza. Nabwe gutyo nno mu bukulembeze obw'okutwaliza awamu ng'oggyeko obwa Buganda bukulaga nti Museveni ye mu ntegeere ye okusinziira ku nkuzibwa gye yakuzibwamu nti yali musajja munaku nnyo nti yaddira obunaku n'ebintu bye yafumiitirizanga nti oba oliawo alibituukako olwabituukako Mukama ng'amulaga nti teri kiri wala nnyo singa oba n'okukkiriza. Munnaye bwe yamala obituukako ate yalowooza nti musukkulumu nnyo ekigenza ewala era alina obuyinza obujjako abantu omukka ogubabeezaawo. Akikoledde ebbanga ddene kubanga bwe tuba tuzzeemu ne twefumiitiriza mwannyinaze ne muganda wange nga tetugenderedde nnyo ku byamawulire agagege yakwata bye gatulaga ojja kukizuula nti Museveni ebbanga ly'emyaka 6 gy'amaze mu by'obukulembeze bya Uganda ng'agezaako bifula ebyobufuzi asse abantu abatalina musango abakunukkiriza mu bukadde 7. Mwannyinaze ne muganda wange singa oba ona okugamba nga togoberera nnyo mutima gwo bye gwagala wabula n'ogoberera endowooza yo n'enfumiitiriza ng'omuntu omulamu akkiriza mu Katonda nti ali mu ggwe ofumiitiriza n'omanya nti Museveni bw'aba yasobola okugamba nti abantu 5,000 baafiira e Bulemeezi ako kaali kakadde kamu n'ekitundu bw'aba asobola okugamba nti abantu abaiteso abakumaamu n'abantu b'ebuvanjuba bwa Uganda be battira mu biyumba by'eggaali z'omukka nti baali muwendo bwe guti awo ogatta emirundi 3 enkola ya Museveni ojja kufuna ennamba zino ze tubadde twogerako nti emiliyoni 7 zisukkamu mu bantu Museveni bazzasse okuva lwe yakwata ebyobukulembeze bya Uganda n'abifuula ebyobufuzi. Mwannyinaze ne muganda wange gye buvudde buno tuzze tuwulira omusajja wa Museveni eyeefuula Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ebigambo byazaayogera kinajjugirwa nti 2023 ebiseera ebyo abavubuka abato myaka 25 kudda wansi bwe baatandikawo ekigamba nti we march to parliament abasukka 8 baakwatibwa era ffena tujjukira bulungi nti abasajja ba Museveni babakwata ne babayisa bubi nnyo. Abaana abawala abato ebijuujulu babakwata ne babakabaasanya. Abaana abalenzi abato babakwata ne babayuzaayuza ennyuma nga babeekakaatikako. Wabula omusajja eyayita Katikkiro mu Buganda Charles Peter Mayiga afutubadde mu bitongole by'emmengo yavaayo kwolwo kubanga ebbugumu lyayitirira nga tukuba enduulu. Jjukira mu biseera ebyo Ssaabasajja Kabaka era we yali awambiddwa e Namibia nga bamututte okuttibwa. Charles Peter Mayiga nga atuukiriza ebigendererwa bya Museveni n'abasajja Abanyarwanda ba NRA. Mwannyinaze ne muganda wange Charles Peter Mayiga yavaayo n'ayita gavumenti ya mukama we Museveni nti ekwase bazzukulu ba Buganda n'omukono ogw'ekyuma
wetwogerera kati tetumanyi muwendo gw'abazzukulu ba Buganda bameka abafiira mu danjoni za Museveni oba mu bifo ebyokutulugunyizibwamu abantu. Mwanyinaze ne muganda wange Charles Peter Mayiga gye buvuddeko emabega azze n'akola akatambi ng'agezaako tulaga nti ekyaleetera eby'abantu bye bayita abachwezi Munnayuganda sagala okkirize nti Museveni ayina akakwate ku bachweza naye tetujja kgenda nnyo wabula kino kye bavuga olwa amawulire agafuluma nti Charles Peter Mayiga amanyiddwa bulungi nnyo ng'omusajja omuwutu nti ensonga lwaki ku kitta bantu ekyekikungo ekyali mu 1994 e Rwanda gavumenti ya Kagame ne Museveni eri e Rwanda yagamba nti abanalwanda be bayita abatuusi nti emiliyoni ezattibwa battibwa eggwanga ly'Abawutu oba lye bayita ery'Abaganda eriri e Uganda. Museveni eri Abanyarwanda abagamba abatuusi abato nti battibwa n'eggwanga ly'Abaganda wabula Abaganda e Rwanda bayitibwa baki Bahutu. Kakati agamba yensonga lwaki oli omuhutu afuga eri e Buganda e Rwanda kabaka tebamumanyi kiryawo wabula bamanyi Charles Peter Mayiga nga ye Katikkiro okitegeera era bamumanyi ng'omuhutu ow'e Rwanda. Yensonga lwaki bano bonna ababa babudaabuda abalambuzi ababa bagenze mu kifo ekyo bagamba nti bannyinaffe ne baganda baffe battibwa Abaganda abava e Uganda wabula bannaabwe abali wano mu Rwanda be bayita Abahutu. Kakati Charles Peter Mayiga abaana ab'e Rwanda bamupasivinganga omuntu ow'e Rwanda wabula asavinga mu Bwakabaka bwa Buganda era ly'eggwanga eryatta abatuusi. Charles Peter Mayiga kino kyagezaako okuleeta ekyabachwezi kigezaako kubikkabikka information empya efuluma kijja kitya eggwanga lya Rwanda bwe liba lirambuza abantu baalyo libagamba nti abatuusi bano b'Abannarwanda battibwa Baganda. Twebuuza Buganda temanyi kintu ekyo oba mu Buganda tewava balambuzi bagenda kulambula Rwanda? Twebuuza Charles Peter Mayiga ekigendererwa kyo ki? Era gwe okujja n'otunyumiza ebyabachwezi ng'okimanyi bulungi nnyo tebigatta mu Buganda ogenderera ki? Wali otegezo ki ogamba nti gavumenti ya Museveni ekwase abavubuka ba Buganda n'omukono ogw'ekyuma ddala? Charles Peter Mayiga wali otegeeza ki? Charles Peter Mayiga abantu bameka abaana ba Buganda abali mu makomera okuva 2021 okutuuka olunaku lwa leero? Charles Peter Mayiga tugamba nti mugenda maaso n'okukulusanya abantu ba Ssaabasajja Kabaka, mwokya obutale bwa Ssaabasajja Kabaka, mwokya amasomero ga Ssaabasajja Kabaka. Mayiga oli mu programu ya Museveni. Tuzze tukimanyi mwannyinaze ne muganda wange nti okwokyebwa kw'amatendekero, okwokyebwa kw'ebifo eby'emirimu eby'olukale ebisinga okubeeramu abantu bamufuna mpola kiba kigendererwa kya Museveni okusobola okutta abantu. Amawulire amajja gatulaga nti mu kwokya obutale omwo babeera bali mu kuwongerera ebizimu Museveni oba amajiini agali owa Museveni ge basaddaakira abantu. Mwanyereza ne muganda wange Charles Peter Mayiga ye yennyini akimanyi bulungi nnyo kubanga ASP asiime yajja n'atulaga nti ebiwumbe byonna byolaba ku masengere ebyempologoma bijjuddemu omudagala Charles Peter Mayiga gwasomboola okuva e Tanzania. Alowooza nti asobola eddogo ly'e Tanzania lisobola okukola ate ku ttaka lya Ssaabasajja. Ku ttaka lya Ssaabasajja osooka n'otunuulira endowooza ennaffe ddala era endowooza y'abantu baakabano. Charles Peter Mayiga tosobola kuyimiriza oba empewo eziva e Tanzania tezikola Uganda.
ne Museveni ojja kukikkiriza mutemu gwe kisirani gwe singa tekubadde kuyuwa musaayi gw'abantu teri ddogolyo kye lyandikoze kubanga abantu basigala ba reasoninga ne bakureasoning out nga Mayanja Nkanji bwe yakureasoninga n'akubuuza nti essente zojja mu bitongole bya gavumenti okuva mu 9 paka kati wazikolamu ki bwe yalemerako ennyo n'omala n'omutta Charles Peter Mayiga n'osirika Mutabayire bwe yavaayo n'akugamba tukole kino ne kino Museveni watta Mutabayire bwe wali omuziika n'omuteekako erinnya ebbi nti yaleeta ekiteeso eky'okutunda amakampuni ga gavumenti oli mu muziika omuteekako erinnya ebbi Museveni nga bwe wakola Janani Room n'omutemula nga Amini amaze omwekkenneenya nti talina buzibu wabula n'omulumba ku accident n'omutta osobola okuvumaganya erinnya lya Amini kuba Amini yali azudde Abanyarwanda 7 abakuweebwa Nyerere nga muvudde Mozambique mumaze okutta abantu muzze okutwala Uganda kinajjukirwa mwana omuto omwana asoma mu ssomero omuto jjukira nti Nyerere gwosoma mu history nti yakola kinene nnyo okuleeta Africa okutebenkera ye Nyerere eyasimba ensigo ebonyabonya Uganda okutuuka kati njagala wetegereze bw'oba osomesebwa ebyafaayo mu ssomero omwana wa primary owa secondary n'owa university njagala kye bakusomesa oddemu okinoonyerezeeko nga ggwe so si omusomesa okugamba nti Nyerere ayitibwa musomesa ku lukalu lw'omuddugavu yasomesa ki kyosooka okubuuza kubanga ffe ebyafaayo bitulaga Nyerere teyakwataganako na Ssekabaka Muteesa wabula Nyerere yasomesebwa Uganda kati twebuuza obukyayi yabujjawa gye buzze bwenkana kitulaze nti actually gwe twali tuyita kitaawe wa Museveni gwe yatta Kalekyezi teyali kitaawe wa Museveni kikulaze nti Museveni atudde oba afutubadde ku byobukulembeze bya Uganda actually Nyerere yakwata Esterika Kakondeha nga bakyali mu refugee camp alright kati kitegeeza Museveni kikolimo yensonga lwaki bwe yali eyumbe yagamba ndi kisiraani mu masekkati gammwe mwanyinaze ne muganda wange Museveni yayogera nti ndi kisiraani mu masekkati gammwe Kazimba Mugalu teyavaayo kukibuuza na guno gwaka teri munnaddiini yali avuddeyo kubuuza Museveni yali ategeeza ki mu bintu ebyo bye yayogera twalabye ddala nti Obuganda bwawambibwa ne Kereziya Katolika yawambibwa mwanyinaze ne muganda wange Museveni bwe baateekateeka bubasabira beesige byonna byali biteeketeeke ne baagala okulaga nti Museveni kati alina amaanyi asobola n'okuyimirira mu maaso ga Catholic Church n'agigaana okusaba naye byonna byali biteeketeeke kubanga oyo Ssemwogerere akolagana na Museveni omanyi lwaki nkyogera bwe ntyo bwe baamala omugaana okusabira lwabiiso Ssemwogerere ate yazze gye buvuddeko ne yeebaza Museveni ate omuyamba kati olabira ddala nti gwe Mukristu munnange bano abasajja abambadde eminagiro n'amaganduula bonna balina amazambi abasinga balina pisto mu maganduula ago mwana waffe tuddamu kusembera kubanga ku kagaati okwo kwe bayita ne batta ba opponenti ba Museveni mu kusembera mwe bayita ne batta ba opponenti ba Museveni ekyo kikakase mu bwongo mu masomero betwandiisa abasomesa bebayita ne bakuba abaana eddagala ekyamu mu masomero tosobola kikkiriza mangu ddala kubanga abakulembeze baffe batyo kyogera nti bannange abakadde nga bafudde nnyo okuva Museveni bwe yaleeta enteekateeka ey'okuwa abakadde $200 buli mwezi lwaki bafa era ba statistician oba abantu abavunaanizibwa ku mbeera z'abantu okubala abantu tulina abakadde bameka tulina abaana bato bameka tulina amabujja ameka lwaki abakadde bafa nnyo ASP Asime yavaayo nannyonnyola akawonvu n'akagga lwaki Museveni yaleeta ekintu ekyo naye mwannyinaze ne muganda wange mwana gw'omuto ali mu primary school okusingira ddala kubanga olutalo lwe tulimu lwabyasa
lwabyasa Museveni byakoze kati abikoledde emyaka 6 abikoledde emyaka 6 mwana gwali mu primary school myaka 12 okudda wansi wuliriza ogenda mu senior school naye enteekateeka y'enjigiriza gy'osoma Museveni bagibaga nga teyamba gwe ng'omwana nakabala wa Uganda ekwata osobola okubeera ng'entegeerayo eriwo awo kugenda kunoonya ssente so si kuvumbula nga bwe kyali so si kuvumbula oba kulwanirira ggwanga ly'okuba na mirembe jjukira yono Museveni eyakkakkanya ekitongole ky'obuscout n'obugaidi kubanga twakulanga tumanyi nti omuntu ogenda ku survival instincts ne bakuwa omugwa n'akaso ne bagamba tukusanga ozimbye ennyumba mu nsiko tukusanga n'omusoto omulamu tukusanga n'ekisolo ekitonde kyonna ekiramu nga tokisse ezo ziba ranka erofu twafulumanga nazo mu camp okay ebyo tebikyaliwo kubanga ezo zabanga survival skills bajjajjaffe bazitegeera Museveni bwe yawa mukazi we ekitongole ky'ebyobuyigiriza byonna ne babijjawo yensonga lwaki batuteekamu abaana abali mu myaka 25 ku 3 babadde bazze bacultivate nga bazze ekyo bakikuza nti nyina okusaba oba gavumenti yeyina okumbeezaawo wabula gavumenti Museveni ze yaseketerera ennyo zaateekawo amakampuni agawerera ddala ng'ebisatu Museveni ge yatunda n'ageeguza okay naye ngekyali kitegeddwa amakampuni ago gali gagendereddwa okuwa abaana emirimu kubanga bamanyanga nti emyaka 6 abantu abawummula ate n'abato bagenda abawummula abato bagenda yensonga lwaki National Social Security Fund kile kisajja ky'olubuto kisali musale kyagikwata ne kigitwala ne kyagala okutta mwanyina zowe bakoko bakulu na guno gwaka ali America mu buwanganguse mukama nga bwagaba oba mukama bwaleeta ebintu lumu mbandi eyo nkola mu university mu ngwa ku dogo toto nga muwala mutabani wazowe bakoko bakulu asoma engineering chali wange ngenda ku Beswe yali asula nasanga yakabano natya nnyo ebiseera ebyo ekigambo kabano kyali tekinnajja ninasangayo ekyana ky'omunyalwanda ng'oli omwana omuto mutabani wazowe bakoko bakulu ng'ali nakyo kakati tuzze tulwana nentandika okulaba akabano SP n'agamba nti bakuwa omukazi ng'agenda kukontrolinga zowe bakoko bakulu senior yadduka naye agakatonda okumanya abantu bano bazibu nnyo batresinga muwala we mu university mu diaspora gyali ne bamuwa omwana wakabano tolowooza nti kiri ku mwana muto example nyingi Professor Katerega Juice bwe yavaayo n'anyiga ensigo z'amayiga n'amugamba nze nnyina obusobozi nsobola okugenda Windhoek n'endaba Ssaabasajja Kabaka Professor Katerega kyamutuukako tukimanyi nti owakabano ali mu makage yamukuba omutwe omumotta university zonna ne bazitwala era ajjanjaba butwa sigamba nze ayogera ndi immune ku butwa bwa Museveni naye kankubuulire ne bwe mba nziguddemu awo nja kufa ng'omuntu omusanyufu ennyo kubanga nja kuba nfudde manyi baani abanzise baani abatta abantu nfudde nkimanyi era bwe ngenda mu buli obulamu obulala nja kuba mubi nnyo kuba nfudde manyi okitegeera nti kabano kekaze kasanyawo Obuganda kekaze kasanyawo Ankole kekaze kasanyawo Bugisu kekaze kasanyawo Busoga kekaze kasanyawo Omucholi kekaze kasanyawo Omukalamojja kabano kekaze kasanyawo Owekasese kekaze kasanyawo Omukiga kekaze kasanyawo Omunankole kabano mwanyinaze ne muganda wange toddamu kunyigiramu nti ye namulala naye kabano mwanyinaze ne muganda wange buwuliriza ASP asimenga nnyonnyola akulaga mu kitabo kya Isaya yalaga nti baleeta abawozi ba ssente batwalako abantu baffe ebintu byabwe nga babawoze ssente nga babasaba amagoba amangi ddala zino ssente ze babawola ze ziri Museveni ze yabba ku bajjajjammwe ku ntandikwa ng'awaanyisa ssente nga jjajjawo omulimi w'emmwanyi eyatwalanga akakadde
ng'akomyawo landi shillings kasanvu nga batutteko 03 bwe babba abantu ne Sulaiman Kigundu Museveni yamugamba 02 Sulaiman Kigundu n'atwala kemu. Sulaiman Kigundu bwe yakola sente obviously Sulaiman Kigundu yali akimanyi zijja kudda mu bantu. Mwena mujjukira abali myaka jange nti Greenland Bank yakolanga paka sawa nyeze kiro era mu 90s Uganda abalimi bakolanga sente. Mwana waffe sinze muvubuka eyabeera mu ssomero nakulira mu workshop ze nakuliramu twayokyanga welding mu myaka emito saasoma ne twokya welding ne tutandika okukola ebyuma bya kasooli n'ebyuma by'emmwanyi coffee process ebintu ebyo ebikole mmwanyi ne kasooli akawunga byonna mbiyina mu bwongo. Naye mwana waffe workshop mwe nakoleranga omusajja munnakyalo omuweesa nga bw'olaba Musa Bode Katwe influence gye yalina n'omukulu waffe oyo kitaffe omukama omwoyo gwagulamuze kisa amuwe ekitangaala. Muzeeyi Makumbi yagenda n'alya loan n'aleeta machines mu Masaka nga tewali walala we ziri nga ziri ku kyalo ewaffe era nga tudesigninga ng'otuula ku lens machine n'okola ekintu n'ogenda ku milling machine no designinga n'ogenda ku buli kintu n'ogenda ku shaper no designinga ebintu. Okay, Museveni yateekanga abantu bano ku pressure nga tajetinga kimu ttaka lyabwe banka nga lyetajetinga tebabawanga budde ne batwala amataka pressure ezikuba abantu abasajja ne bafa ba industrialist. Oyo yali wa mukyalo jukira mulwana Tampeko mulwana Jessa Milk abo bonna bututunuulira omuyigiriza Gordon wava muno ebintu bye bamukoze nga ASP yagamba nti Nkumba University Museveni yagiwambaka part abasajja ba M23 be bagoba bonna Congo ne baba wa fakalite awo we bayigira Oluganda we bagezaako okuyigirira n'empisa z'omu Buganda oba z'omwankolo obeza obusogo bezaawa basobole okufitinga mu society. Mwanyinaze ne muganda wange oyo wava muno an entrepreneur, an industrialist, a man who created the foundation. I remember seeing him on WBS narrating how he made that fortune. A man who used to travel on the back of the truck. A man who brought Mbabas in the city on the back of his truck. These are the Mbabas who orchestrate the downfall of Gordon Wavamuno. How pathetic is that? How pathetic is that? Bano be basajja abaziza Uganda emabega. Bano be basajja abagoba Sembule in the industrial arena. Bano be basajja ne baleeta abayindi abaroofing. Ne baleta abayindi abaroofing nga Uganda Batteries aliwo, Uganda Killers aliwo, Sembule Steel Rolling Mill yaliwo, Sembule Electronics yaliwo nga twassembling a radio. Imagine in the mid-90s where would we have been right now singa abasajja bo Museveni teyabatta. Twandibadde ludda wa mwanyinaze ne muganda wange singa Museveni teyatta abantu abo. Ono ye Museveni Charles Peter Mayiga gwasirikidde. Ye Charles Peter Mayiga eyavaayo n'akugamba emmwanyi terimba ekibozibozi kyakyavuga wabula ye omu yagamba tunda ku ttaka tunda ettaka kakati gwafumiitiriza emmwanyi bagirimawa onkubiriza okulima emmwanyi ate mu kaseera ke kamu oŋŋamba ntunde ku ttaka. Ani amanyiraani? Ani amanyiraani oba ani agamba nti nze ngezze kiwanama olw'okuba ntudde mu ntebe y'obwakatikkiro? Charles Peter Mayiga tugamba Buganda yaliwo ate ejja kusigalawo. Oli muzzukulu waani wa Nakasatu Charles Peter Mayiga nga gw'ogamba oyinza okunyenya Buganda? Igwe Charles Peter Mayiga igwe tosobola kunyenya Buganda ate nkugamba nti Buganda egenda kuyitimuka. Tugamba ekintu kimu nti Mukama Katonda ali mu kwanika obuziina zammwe, ali mu kwanika underwear zammwe ezijjudde amazi. Charles Peter Mayiga tetusobola kuwa kitiibwa kubanga osirikidde ebintu ebisaanyawo Buganda. Si nsonga oba oli Muganda oba toli, naye Buganda yakkuza kisajja gwe gugamba osobola ogituulako. Eloni Masembe
yazze n'atukakasa. Charles Peter Mayiga oliwa M23 mwanyinaze ne muganda wange bino Franka Gashumba byagamba nti M23 kitegeeza March 23 nedda bano bantu bali 23 nga bwolaba NRA bweyina abantu 27 kati bano aba M23 bali 23 nga Charles Peter Mayiga ali mu kifo kyakuna adirira Kayindo Tafiire ng'ogyeko Museveni Kagame Salimu Sale. Charles Peter Mayiga yali mu kyakuna mu kikundi ekyo kya M23. Owulira mwanyinaze ne muganda wange sente zonna zajja mu Buganda, sente zonna bajjajjaffe banyaffe banyinaffe baganda baffe obwala obuto bwe zaawaayo amasiro gasobola okuddawo okuzimbibwa zonna sente ezo ze zibadde zifacilitatinga oba ze zibadde ziwomya omutwe mu kutambuza programu esalako ekitundu ku Congo. Kakati nno nti Congo yabuuse olw'ensonga nti badde bafuna information okuva wa ASP Asime. Ekyewuunyisa mu Uganda information ya Asimwe naye akajubirumbuye omusajja omuyivu asobola okugamba ezo ngambo kale nakulaba nga gwe atayina nansa mu bantu olwokuba oyisiza Charles Peter Mayiga nga tolumye mu kigambo nekimu. Kale kikuleetera n'okulaba nti oswaza ekikamu wava oba mu bantu bwe wava wabula bano bennyini be basirika nga Charles Peter Mayiga atta Lumwa omukulu w'ekika, nga Charles Peter Mayiga agenda akutta Ffeffe Kasserubogo ng'akozesa Kalangwa eyasindika abatemu ne bajja owamuwanga Kivumbi ne bakuba abantu amasasi mu lujjudde Kalangwa ne batta ne bajasi bannaabwe abagezaako bakuba ku mukono ne babagamba tuzze n'omulamu gwa kubba DR fomu lwaki mutta abantu lwaki mukuba amasasi mu nju ejjudde abantu abavubuka 7 mulamba aba UPDF awo kunfo bwe babakubira maki amasasi bwe babakubira amasasi ASP Asima nnyonnyola mwanyinaze ne muganda wange bino byowulira abakubi b'amasimu abajja ku program ya ASP Asime bagezaako okulimitinga munnange bwe twogera ku Ssaabasajja Kabaka tumwagala ku ro tumwagala kuva ku mutima tetuli malyolyomi bwe tujja ne tuyita erinnya lye oba oli n'aseerera olulimi mwanyinaze ne muganda wange tojjaawo ate kuleeta mu Ssaabasajja Kabaka erinnya lye teryogerwako ye yennyini yagamba ennono zidibizibwa ennono zidibizibwa fe tugamba ennono y'empisa ezibikkirira amazambi Ssaabasajja Kabaka yagidibya yensonga lwaki yagamba etonyanga ne tulaba bwe zenkanyaki emyoyo. Mwanyinaze ne muganda wange omwoyo gwo bwe gunakkiriza empisa ezibikka amazambi kale mwana waffe entegerayo eba eyiseemu amazzi naye omwoyo gwo bwe gugaana okukkiriza kye bayita empisa ekibikka amazzi omwoyo gwo gutangade mwanyinaze ne muganda wange bano be basajja betulwana nabo towumula tobivaako Mukama Katonda tumukowodde mu kisiibo muno baddu ba Allah bakivudde mu juice era tusaba Allah akkiriza okusaba kwabwe okwetoowaza kwabwe n'okumukusinza nga ye akyatuwadde omukka ogussa. Mwanyinaze ne muganda wange omusoga omukyoli omuganda omukakwa omulaŋŋo omugisu omukiga omutoolo omunyolo mwanyinaze ne muganda wange tuyina omulamwa gwakwejjako Banyarwanda toluma mu kigambo ekyo kuba bo mu nteesa zaabwe tebatuyita nti baki wabula batuyita ebinnyanya byotasobola na kutegeera mwanyinaze ne muganda wange
bakoze ebintu byonna kumukulembeze waffe bawambye amakage mulujjudde ng'enseeraba bakozesako Charles Peter Mayiga okufrustratinga Kyagulanyi Ssentamu ndi amutwala ku busaalabala bakoze byonna bye baagala wetwogerera nti Muhoozi Kayini Rugaba ensigo ze zonna zazimba lwaki yafuka mu kaggaako ke mwalabanga kakulukuta mu kibanja ekyo owa Kyagulanyi Ssentamu n'akafukamu yensonga lwaki yazimba yenna. Mwanyinaze ne muganda wange bino bye tulaba nti Kayanja omusiyazi agezaako okutwala akayanja ka Kabaka si Kayanja yakagala Salimu Saleh ne Museveni baagala kujjawo ebyo ebiyitimula Buganda nga biri mu Kampala. Mwanyinaze ne muganda wange akyali muvubuka muto myaka 27 awo naliko mu nsi bagiyita Japan. Naye Japan basajja bali bakuuma buli kye bayita culture. Waliwo akayanja mu kibuga bakiyita Mito kiriraanye Tokyo. Waliwo akayanja bakayita Kairakuyen. Naye akayanja kali bakatereza toyinza kawula ku ndabika ku kayanja ka Kabaka. Wabula buli ku makya abakadde abali mu welfare bonna babaleta basi zibaleeta ne batuula ne bafuna breeze ne batuula abasoma ku butabo ne basoma abatambula ne batambula essaawa nnya basi ne zibazaayo mu home house gye bakuumira abakadde. Naye n'olaba kayanja nti addidde akayanja ka Kabaka akasibyeko olukomera bamaze okukasuulamu emirambo buli gyakika. Jukira Museveni ayina olunyiriri okuvaawa mu busajja bweyo kakati mwalabako emabegaawo bwali bujjudde bwonna ku kayanja ako nga busuulamu ebintu. Bano abasajja balogo Mwanyinaze ne muganda wange naye tebatusobola kuba tulina Katonda. Ekirala Katonda yakkiriza bajjajja baffe babeeramu bajjajja baffe mu ddiini be bamalayika. Tokibuusabuusa abo bamalayika emitendera gy'obwamalayika gisikola ki gyawukana. Nga bwolaba nti twakuzibwa tumanyi nti ekitovu Father Ngobya ku ddaalo lye abantu bagendangawo ne basaba nga tuva ku Blessed Sacrament ne twambuka kitovu kugenda kuki nga tuli baddogo naye nga maama akugamba ogendangako owa Father Ngobya n'osaba akuwa amagezi. Okitegeera elevation in a spiritual world. Kakati bano bajjajja baffe abali mu kutoba ne Museveni bakayiira bamusaazi bakamyankwanga sinza na kweyabira mentoni sama. Museveni watte oyo mubanda teri kirala okujjako nga tosoma mu Bible studies ne ASP asime Bible and politics apostle wotayinza kutegeera Museveni. Ne bw'oba oyingirayo lecture room Bible studies ojja kutegeera kye bayita Museveni na butya bwali very weak singa tubeera spiritually inclined ate ne military mindset. Military mindset means freedom. Ekyo tebakulimba ekyo tebageza ne bakulimba. Mwanyinaze ne muganda wange bano abasajja tebali willing tuwa buyinza wabula tuyina option bbiri twogere bye twogera byonna bwe biggwayo beera ng'okimanyi olina okukwata lipo. Berongo kimanyi olina okukwata lipo okunoonya ebyaffe nga bannayuganda. Sigamba nti obeere violent mu banda wange naye okusindiikiriza bwekutuuka ate okunzoganya obuzoganya mba nyina okunoonya ki self defense. Mwanyinaze ne muganda wange genda oddemu osome ebiwandiiko gy'obuli ssenyonyi bye yaleeta obisome from A up to Z. Ojja kulaba nti obwavu obuli e Uganda kye bayita police ye police ya Museveni gye bayita physical police ya Museveni kuteeka bwavu mu Uganda. Mwanyinaze ne muganda wange okkiririza otya mu Charles Peter Mayiga era yensonga lwaki abantu bayombesa Ssaabasajja Kabaka. Siwagira muntu kuyombesa Ssaabasajja Kabaka naye empisaawo y'ebintu ebiri mu bwongo byaffe byawukana. Tetwagala nnyo kuyigirizibwa butya boogera mu bantu tetugenda kuba boogezi tuli mu lutalo ate tumanyi na butya bwe boogera n'abantu tetwetaaga lecture. Nze ndi musajja mukadde
Okay, ngenda myaka ntambuza kwa 27. Okay, tosobola kuŋŋamba nti abantu boogera bati mando. Manya abantu bwe boogera nalwoga yanjigiriza nalongo manyi bwe babeera mu bantu. Ne tosobola kugamba nti obeera n'empisa masekati g'abantu abakutta. Abantu abakutta ng'obeera n'empisa nga tudiringa n'omutemu Museveni. Abatukomako twebaza nnyo ne tujja betonderamu nga tukyalina Museveni tujja kukozesa obusuufu bw'empisa obwetaagisa wekiba kyetaagisizza nga tetunnatwakakwata ki jambia kubanga gwe bw'oba walemu okuvvuunula kiri Yesu kye yagamba nti mazima ddala basengejja ensiri ate ne bakutamira eŋŋamiya. Mwanyinaze ne muganda wange osengejja ensiri ate ne weereega mu kukutamira eŋŋamiya, meaning that avumye Charles Peter Mayiga oba ayise Museveni amatako olabwa bubi nnyo okusinziira ku nkuzibwa y'Abaganda, okusinga Museveni eyakwata omulambo gwa Spirian Kizito Lwanga natandika ogusodomayizinga nti agaana omuzimu gw'okudda. Osinga Museveni eyatta Kadino Nsubuga nti yafa siriimu. Catholic Church negana okiremerako. Museveni yajjawa postmortem. Kiki Jesus kyali ategeeza oba Yesu Kristu nti abasajja bakulu basengejja ensiri naye ne bakutamira eŋŋamiya. Kyekireese omwana omuto okuserera olulimi mu byayogera. Sinze mwana muto bali abato aboogera kyekibalese okuserera ennimi olw'okuba abakulu mubikkiridde ekyo kirimu obutwa. Museveni naddira nakwata Buganda, nakwata Anglican Church Kazimba Mugalu, nakwata Kayanja, nakwata Segwadda, nakwata abalokole bonna, nakwata Mariam Wangadya akulira akakiiko k'ebyobulamu k'eddembe ly'obuntu, ne bawandiika ebiwandiiko nga bagamba nti Kyagulanyi Ssentamu takolagana na basiyazi, ne babisindika nga bakozesa Made in Sereko, ne babitwala. Made in Sereko n'atuuka mu diaspora n'anoonya Stella Nyanzi agamba nti ayiziganyizibwa Museveni, ne bagenda mu office Made in Sereko gy'atasobola kutuukamu olw'okuba ali limited mu understanding, naye Stella Nyanzi ayina ne title y'obudokita ate agamba Besigye ali mu kkomera. Abo be babadde batwala amabaluwa ago era ne bakakasa Museveni nti Kyagulanyi Ssentamu tayinza kuddamu kuyingira Amerika kuba twamazudde omusibako ki natti. Bino byonna by'owulira omusajja wa Museveni Adonia ayeebale byayogera babadde bamanyi bali kokushuwa nti okuva 2021 babadde banoonya ezo fayiro era bazitambuza dda nti Kyagulanyi Ssentamu European Union, Bungereza na America ne South Africa bagenda mugamba tojja mu zino ensi kubaffe to respecting our human rights. Ebintu ebyo bikoleddwa obwakabaka bwa Buganda, si bwakabaka bwa Buganda, Charles Peter Mayiga ne Mengo. Okay, Kazimba Mugalu ne Anglican Church. Tetumanyi oba Catholic Church Rubaga naye munnaye signing ebiwandiiko. Tetumanyi oba signing ebiwandiiko ngevumirira Kyagulanyi Ssentamu. Tetumanyi. Naye nkubuulira Mukama Katonda bw'ateekateeka kale sosobola kijjawo. Bakulu baffe mwenna tubagamba mukkirize okwagala kwa Mukama Katonda kuteekebwa mu nkola. Omwana gwe yaseekako amafuta n'amuwa okumanya n'okutegeera, n'amuwa obutalulunkanira byansi, mazima ddala ebitalagga n'obukuku bye bulya. N'amanya nti Museveni ne bw'oyayaanira ennyumba yange, nti Museveni ne bw'ona muhozi ne bw'ayatwala engoye zange zonna n'ayambala n'azikolerako amalogo, tosobola kubanga teri musawo Muganda ayinza kukyusa mpewo oba musawo wa kinnansi ayinza kugamba nti ku ssaawa 6 empewo egenda kubedda Maserengeta oba Mambuka. Taliyo.
n'eggolo ze batetambula. Kati gwani atakkiriza nti n'omusawo oyo gw'oleese Katonda yamuwa omukka gwassa? Gwani atasobola kusoma bubonero ndi Katonda akulembedde abantu ba Uganda era Museveni kyonna kyopanga ESP asime akireeta? Si maanyi ga ESP, maanyi ga Katonda eyamuwa n'aguma ekyenyi aguyita okulya omuzingo n'abyogera nga bwe bijja. Charles Peter Mayiga, toyina wisdom esobola okutuula ku bazzukulu ba Buganda. Charles Peter Mayiga, gwe Munyarwanda gwe, wuliriza. Buganda ozza okyogera nti lwazi, n'oyinza okubadde okyogera ng'okiina. Kati nno lwazi ebyaddala. It is a rock mass. It is a rock mass. Museveni ogenda owuubawuuba ebinyindo n'ebipampa n'ensigo ezikaddiye. Museveni ekkenya baakugambye lekeraawo okwefuula nti leke Victoria yiyo oba Nalubaale yiyo. Munyarwanda gwi, Munyarwanda gwi ng'otwesibyeko nnyo. Mr. Museveni, I'll tell you one story. There was an influential somebody during the reign of Caesar as a king in Rome. His name was Gracius. Gracius, Caesar, and Pompeo, they embarked on a journey, different journeys. So Gracius, he embarked on a conquest to conquer the Persians in his search for expansion and to accumulate wealth, particularly in gold. But the Persians got him in their grip. But guess what? The riches he was pursuing was poured down his throat. That was gold. Molten gold was poured down his throat. Mr. Museveni, what have you not received? Sente meka kisirani gozota nakwatako kikolimo gwe ekisajja gwe tukoze bubi nnyo maani kasajja gwe n'okatunuulira konna n'olabira ddala God-forsaken creature. You have persecuted all creatures formed by God. Oh, Mr. Museveni, how can I start to respect your being? How can I start to respect any creature that is attached to your wicked DNA? Oh, Mr. Museveni, whatever you do, ASP Asime today just said that the ongoing banning of markets and schools, that it has done you very good, that people are no longer discussing politics. They are concentrated on their incinerated goods, on their incinerated properties. And you feel that you can even sigh a breath of relief because you are persecuting creatures fashioned by God. You are degrading the environment. You have plots to annihilate and even decimate cultures, civilization that offered you refugeeship, you pathetic creature. Mr. Museveni, filthy creature in mind. Filthy creature in mind. Give me one reason why I should respect your being. Mr. Museveni, give me one reason. You're telling Mr. Luto to use an iron fist to start persecuting political opponents. Oh, Mr. Museveni, there is no such a thing is that if the seed you have sown in East Africa, it is to be cut by the roots. Mr. Museveni, this is what we do in its gradual process, but irreversible and steadfast. We are aiming to overthrow you, to topple you, Mr. Museveni, and the ends of justice cannot be averted. Mr. Museveni, you're continually coercing prominent leaders. You're bragging of overhauling the constitution
the continued erosion of democratic tendencies within the society of Uganda. They are all orchestrated and they are being executed by you, Museveni. Undoubtedly, we know for the fact that Mr. Museveni, we will take you out of power. Mr. Museveni, we are telling you, we elected Kyagulanyi Ssentamu. This one, you never thought that a man will come young in age and inform even elders, your peers, that you defecated on the national flag. You defecated on the national flag and you buried it at Kampala State Square. You buried the consciousness of Ugandans, but they were never buried because you don't have any spiritual understanding to bury the consciousness of Ugandans. People who offered you food, you filthy creature, poor-minded creature, blindest bully, Kagame and Museveni. You are so pathetic. You are so pathetic. Two of you. You are so pathetic. Creatures tormented by ethnicity inferiority complex. It is not us who made you to come from such a filthy ethnicity. No. And it was entitled to do something. Shepherding livestock. Not to administer human relations. Because your minds are very, very weak. Very, very weak. You cannot dialogue. Take a gun away from Museveni and Kagame. Put them on the table. Let them speak their ideology and convince any listening person. Let them speak. Let them speak. Let them speak. Let them speak if they can stay on course for 30 minutes. Mr. Kagame and Mr. Museveni. Take the gun away from them. Then make them to speak in depth their ideology being driven. If they don't have a weapon of destruction, they can't. Bring me one spokesperson from their ethnicity that can convince the general public. And nobody. They are not substantiated when it comes to human relations. No, they are not. These are the people who are meant to shepherd livestock. Oh, Mr. Museveni, we are telling you, now you have a plot. You are conniving with the Egyptians. You want to send and actually explode the newly constructed dam of Ethiopia. You want to create that conflict. Yet, Egypt gives you money on a monthly basis to maintain the Nile flow. Mr. Museveni, now you are conniving with Egypt to start creating a conflict against Ethiopia, targeting the dam, as you are targeting to explode Owen Falls Dam. Mr. Museveni, we see you, son of a bitch. We see you, Mr. Museveni, and we're not going to be quiet. We're not going to be quiet. Global citizen, muna Uganda munange. Tosinika manyo na bantu bano. Tosinika, tewali kikusinisa. Bano bazibasta abantu, batutidde abantu. Mwanyinaza ne muganda wange. Bano bassa abantu baffe. Bino bye bakulimba nti olina okuba ne diplomasi. Ekyo kye kitutusizza we tuli. Tunulira omusajja yagamba yasomesanga Joel Ssenyonyi ku university amateeka. Tunulira Joel Ssenyonyi byakola n'oli byakola. Sigamba nti tebalina magezi. Balina amagezi. Naye omusajja yabateeka ddamu kiki mu katimba gye tukoma okuwoggana. Bano abasajja tuba tubataasa nabo. Mwanyinaze ne muganda wange. Museveni tasobola kutumalako naffe. Amagye gonna gali kusaidia ffe. Naye kitubulamu kintu eki. Kulumba Street mwana waffe. Kulumba Street teri kirala era sikunanya ntona Lumba Street kuba Katonda tannasalawo bw'anasalawo ojja kulaba kajja kuba katono bwe kati sikunanya ntona Lumba Fatugamba mu ntandikwa that everywhere in nature is found this slow and persistent striving for perfection.
for perfection. Kakati kanukola bakagende mpola. Tolaba nti Aristotle olwaleero Aristotle ogenda kudamu muwulira ngali 10 Downing Street, ogenda kudamu muwulira ngali Pretoria Union Building olutuli. A slow process. It is a gradual process in its sequence. You cannot add, you cannot rush, nor can you retard. But it goes in accordance with God's plans. Remember, God is working. It is not like our working. So, brothers and sisters, let us bear every trial in hope for the betterment of an environment in which we would love to raise our children. Munayugana munange. Omukama akuwa ekisa akwongere okumanya n'okutegeera oyongere okukyawa Museveni omuntu yenna atembeta Museveni oyongere okukyawa Museveni omuntu yenna atembeta Museveni mwanyinaze ne muganda wange oyongere okukyawa omuntu yenna atembeta Museveni nga bwe weetegeka okwata emmundu ejjambiya embazi okugoba ekisiraani ky'Omuseveni n'abawulyo lw'enjuye bonna Mukama tuwulire okusaba kwaffe. Amina.